for right amanya gange nchidamu nze segane Richard ingandi wano mpereza okuva Abu Dhabi okuva Abu Dhabi onaku olwalero tuli wano tukunganye bana Uganda banji nyo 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 wetusangi wano mu UAE iranga tuli moku jaguzo baku chakara emere weri nyingi nyonga we mchiraba ndongo weri tuli nyo wano banji nyo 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 tumira nyo wazade bange naga wa Catherine bato bange Karungi Jimmy Julius si semo wala wango mutugo waita na mutebi Remy mwena mwena mba tuli mbune nzo kena dalo kusanyo kila Tawira TV ne radio nasina wa kwe hongera njaga la vanange kuli alaba Tawira TV ne radio kwa subscribing kwa gala nye yora iki yobo tutusi zako venga abataura TV ne radio Abu Dhabi, Umaru Kwini, Rasul Kaima, Ajumani, Mwenda. Ya tuwa gala nyo, uwe ya nizadara. Uwe mazabu najiwa vunda amimu, China Camp, Aikadi. Ne Abu Shani wa Muganda wa Kujira. Shani Kempo wa Kujira. Dawida naenga mwe malibu. Echila la muweleze vitu wekampala kanyana. Wiki Uganda nikago, eweleza Burundi, Mwenda. Ewa suri nila welezo mkukukutu kila uo. Hapa kwa waga nyeko na fe, mchimanyi de dara uro njinyo. Service za fe, uro njinyo. Haka namba ke simu, 056-176-4278. Njidam, nodi, tano, mukaga, emu musambu, mukaga, nyabiri, sambu mumunana. Neyanzi zanyo, neyanzi ege. Sofu za kuwanti. Nyanza nyese wataweba radio tukwagala nyo muganda wangi bweza amanya inagoli ya David nga nkolira wano mu Abu Dhabi nga mu Uganda mvira mityana singo mu town mvira musingo muganda wangi tuli wano tukakalabya era tuzi wano kupata okulaba nga tumanyagana okulaba abantu wetusinka neno bana Uganda bannaffe n'abamawanga amalala kubaka kibo tumira eri abantu abali Uganda bavuka banno abali Uganda olusa abandi agadde okujoininga eno mu UAE Bana Uganda bannange mwe nabale Uganda mweme kutya kujja embeera yeno nungi tuli ntukakalabya emirimu ebyo bye muwulira asima batulugunya nedda musobole okujoininga mu makampani gabaleeta eno temutya sente gye ziri ate ekyogero kiringa omuntu okuyitira mu kampani kiba kirungi nnyo okusinga ate okubanga akokusibwa bukokusibwa nti ataayise Kenya ayiseewa abantu bayite mu makampani ag'enjawulo bani beyagala okutumirako e Uganda Kantumire ku mama wangu okusookera ddala nabufuta opisi teeka sanda ne muzeeyi kayobyo Godfrey mbaagala nnyo nja kutumira muganda wange Kadidi awo ku bannansi traders Sansa Geoffrey bannansi traders namazze Kawempe bane mbatumiddeko nyira mbaagala nnyo ne baganda bange wano benkola nabo Mukasa Sharifu Nicholas Bosa Fred Amuza Bobu bannange mwebale nnyo tukikwasaganya ne bana Uganda bonna mbagala nyo amanya gande gwanu amanya nagoli ya David okuva emityana singo na nkoli wano mu Abu Dhabi ayo mkuru nagoli ya David watu kwa Saudi okubira ngayogera ko eri wano kutawira radio and TV nenga tuli wano olwalero bajise Konish Family Park executive committee yabana Uganda bawanga bano mu Abu Dhabi kubategese omukoro guno okubira nga tusanyukira wa mu fenna nga bana Uganda ah mbera nuji waneno buli kimundo to kiraba nango ndawa ndi buji pozi mwe abali waka tuwa misinga bitya Nai, omukolo gundwo abana Uganda twegasse birungi byerere kamere bakaleese buli kimu taratibu magaliza birungi byerere era mu December nezwa mwembera nsalako bwe nnyo alhamdulillah mukana bakuubire twagala okwebaza bana Uganda abawangali wano mu UAE okusingira ddala executive committee esobodde okubeera ng'ekunze bana Uganda bonna abawangali wano mu Abu Dhabi ate n'abalala bavudde mu Dubai abalala bavudde Rasul Kaima abalala bavudde Reini naye nga wano essaawa zino ndi n'omu ku bakungu abakukunavu wano mu Abu Dhabi akulira ebyempuliziganya n'okukunga abantu mukulu team consultant same team consultant twagala oyogereko eri abantu babuli mukolo gwakyo olunaku no olwaleero era kiki ekigenda okubaawo olwaleero sebo yewale nnyo mukulu Tawira Radio Bwana mganange assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Yesebo amanya ne dogos team Shafik consultant nga yenze akwasa bya publicity mu Abu Dhabi. Era ndi musanyufu nnyo okuba nti mukukunga bana Uganda betu abagamba bajje babere na fefe ku lunaku lwa Idi luno bweruti basobodde okujja mu bungi era guno omutima gubalaze
nchimanyi nti enkula akulana mu Abu Dhabi okubamba na Uganda egenda kubera ya amanyi era tuwebaza nnyo okulaba nti nno Tawira Radio ebeerawo ne covering ebintu nga bino ate era n'esobola okubeera nti ng'emanyisa bannaffe abali wabweru wa UAE okulaba nti nno baddala bannayuganda gye bali tuli mu mbeera ey'awamu embeera ey'okwagaliza embeera kwegamba ey'enkula akulana Tumu consultant ngabadi arutege zingiri jaku nze mwa abantu rane kifo kye tulimu unako sembya ayo mukuru team consultant sebo unako balero nti bannayuganda bannaje bali tubakunga okulaba nti tulina ensawo ya saba sajjeriwo ya Buganda saba sajja ya sima na asobola okuteekawo okwegamba ekitundu kino ekya UAE nakiwa omuntu atutwala esaza naye saba sajja ya sima n'agamba ayinawo ebirabo eryabo abali mu diaspora abanaasinga okubeera nti bateekawo ebyamaanyi Abu Dhabi obanga UAE yonna yasalawo n'ezimba enzizi era tulina oluzzi lwe tuzimbye Uganda gye tuli nti competition ejja kubeera y'amaanyi nnyo nti Ssaabasajja bw'anaasiima nga ffe abasinze tujja kuba nga tukulidde ekikirabo ky'omwaka era ensonga eyo nkunga bannayuganda bonna gye bali abanaddala Abaganda tuwagire ensawo ya Buganda eriwo mu kaseera kano oluzzi lwaffe tugenda kuzimba enzizi ez'enjawulo waliwo ebitundu bingi nnyo mu Uganda ebyetaaga amazzi twasalawo tuzimbe nayikondo mu bitundu ebyo era yeyo projekiti yaffe gye tuliwo nga gavana Uganda era ngenda kutambuza ekitabo mateekako amannya gaffe gavana Uganda sobola okulaba nti tuwagira ensawo y'obwa Buganda yesebo n'ekirala tulina bannaffe abateekamu ssente nga Dhabi shield batubeerawo nnyo mu kusindika ssente mu kwagamba mu kwanguyiza ebintu ate era n'ekirala nti tulina omukulu yasiima n'atuwa ettaka ku kibanja mpola tulina ettaka ku kibanja mpola ng'abakulu abo ebanjovu njovu estate era nga yenze omukwasaganya w'ekintu ekyo nga team consultant bw'oba osiimye ettaka osobola okujja n'onneebuuzaako netulaba nga bw'okikola ettaka eryo bw'olisasola bw'owaako ekitundu oba olina obuvunaanyizibwa ku ttaka kutaka lyoba olina obuvunaanyizibwa nti osobola n'olimirako ebintu wabula tozimbako naye ng'osobola okuteekako ebintu byo okutuusa lw'omalayo ssente kubanga bw'ozitumalayo ng'ozimbako ennyumba so team consultant twagala okwebaza olw'okumobilizinga n'obuvunaanyizibwa bw'olina wano mu UAE ng'abooluganda tuli wano tweyagala bweyagaze Dhabi shield ekintu ekimansidde anti EID nategeera naawe banga lyaffe tulyagala bannayuganda mwena mwena balyekaba nebyo gye tukole tweyise bulungi tubere nga tukwasaganya ekintu bulungi nyo twebaza nnyo abanene abamansidde ekintu kino abakitaddemu ssente tuba nga tukwatagana fenafena bannayuganda mu Abu Dhabi Dubai mu UAE all countries twebaza nnyo era tubebaliza ddala ndi wano mu biti bibiri nga vice chairman ate nga captain wa timu ya Abu Dhabi y'omupiira okusookera ddala timu yaffe ekyayagala abazannyi bangi ndabe wano abasaawa abavubuka bangi abato abasobola omupiira naye tetubalaba bwe tuba tunoonya abazannyi bannayeyo mujje mwegate ku ttiimu muli bangi nnyo ttiimu ekyayagala abazannyi ttiimu erina sponsor abakyalina kampu mbeebaza okuba nti mukolagana bulungi n'omwami ono omwami ono kasule nasa era ali kakiiko kaffe buli lwetuba twetaaga ekintu kyonna kyonna mu kyalina kampu wetukubira akasimu era ndowooza yabakumyekumye ne musobola okuba nti mutuuka wano mudde nasa webalinyebalire ddala twagala tulabe engeri gye musobola okwasaganyamu embeera eyo tulabe n'engeri gye tuyinza okubakolaki okubayambako tumanye ekintu kya transport kizibu naye tusobola okukikwasaganya singa abantu mulaga okwagala tegeera bannaaye omuntu omu bw'avaayo n'agala nze njagala ng'abalala abiri musigadde tetumanya kyakukola ki kyakukola so muveeyo mujumbire ekintu ky'omupiira mujumbire association ya Abu Dhabi mujumbire events zonna zonna bannayuganda nga bwe tuba twekuŋŋaanyiza tubeerewo tukikwasaganye buli kimu nga bannayuganda mwebale nnyo mwebale ddala mbagaiza olunaku olungi nasa mwebale nnyo mwebale ddala mukimanyi nti ffe bachampiyoni ba UAE oyo omwami yalina ekikopo twakuba Dubai twakuba Shauja twabafutiza ayinayo akantu konna kayinza okugamba nti njagala nange nkuje nkuwadde kazindaalo mbeero ki kyenjogera oli waddembe ddakiika emu ssebo gye nkuwa amanyi agange bampita wasafaizo professionally ndi musajja wa IT technician
era abantu onda abawangalia mu China Cup obo ino buzibu ne simu yo laptop yo service kuwa ya bwerere olo ufunda lobudde akagambo kensolo kuwa baganda banga bakunganyide wano kibanne ange tetuva ku mulamwa tubere tuwangalire ku golo za feza kola ki za tuleta yes okusanyisa obulamu kubeerawo ne tumanye mabega je twakola ki je twava wadofuna oba lusanvu oba bitano n'obaterezeko nusu kikumi contract we nagwerako at least ojja kubaawo n'akatandikwa katono tono akana kujja wa awoli weyongereko wa amanya nsigadde wa swafaizo amanya sempija Ronald mba Masaka anange bwaba awayagala omuvuga muvuga basi weziri awo za kupangisa emyaka ndi mukaga wano Baganda bange nsanyusa nnyo okubala bana Uganda mwebale kwambala mwebale kunyira mwebale kutuka mwebale kola sente amanya agange bampita busungu sowede ali walade ndi musajja muna Uganda neddira fumbe banange bana Uganda mwebale kukola ekigambo kyemba kutira kiri ekigambo kimu mukole tonyoma mulimu amanya gange nzeruswa taivani mba Masaka bananze tusanyukire empereza za Dhabi shiru jetuli naye tubuuza Dhabi shiru ekoma kutuweleza sente zoka tesobola tuterawo ekitongole kitwalira ebintu byaffe waffe nakyo kitumenya Dhabi yagenda okuddako ne manager we naye ndowooza ali mukuba ajja kuba atuuse mpitibwa nnyo Mugabe John lyerinnya lye musinga okulaba ababeera ku social medias era lyerinnya lye mugenda okumpita ndi very fine nalyo nyimiridde okubebaza kulwa Al Dhabi Exchange bantumye okubebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala okuwagira Al Dhabi Exchange kuno okuddiza bagamba mu Luganda nti okuddiza kuba mwoyo ebyokulya webiri ebyokunywa webiri abamu mwabitandise nadda ate n'ebirabo tulina mpokoolo mwebale nnyo okutuwagira ngende maaso n'okutuwagira naye buli kantu kolowooza nti nno exchange endala esobola okkakkolera tetusobola okkakkolera emirundi kumi tusobola okkikkolera emirundi kumi jangwe waffe banange njagala kuweereza maama sente mulwadde njagala munsalireko bwe muti option tugirina njagala kuweereza sente zange ku akawunti yange option weri njagala ziteeka ku mobile money erina ebizibu byayo ne tugirina twebuuzeko tukozese tugenda kugulawo omukutu gwa Facebook tujja kuyitangako okuwuliziganya nammwe bakasitoma baffe abalungi oba olina complaint yonna ng'ogiteekako oba olina ekibuuzo kyonna ng'okiteekako oba olina ekikusanyudde lwaki ekyo temunnakirowoozaako ng'owa complimentary batutambulira As at the Habshil company, we are very happy to sponsor like this event, and I will promise it will be continue. It's not will be first or second time and or last time. It will be something and continue, inshallah. We are happy to serve for Ugandan community in UAE. All over the world, and we are happy to make them happy, and we are very proud to serve for you, and it will be continue, and it will be more development, inshallah, and all good, inshallah. Abasinga kakasa temulide mukulu Suleiman Chabagambi agambye musanyufu nnyo olwokuba nga kitundu kumukolo guno kulwa Al Dhabi Exchange n'agamba nti mwetegefu okwongera okusponsoringa emikolo bwegiti guno sigwe mulundi ogusoose ate sigwe gugenda okusembayo akukemba tenjagala tunotinge mwebale nnyo mwebalire ddala mukulu Ismaila Sebugwawo chairman wa Abu Dhabi ate omukungu wa Ssaabasajja Kabaka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Ismaila oba Ismail Sebugwawo Lumba
balawu sizza nyo oba mbaniriza nyo bana Uganda banange n'abantu basajja abawangalira babodabi mwebale kuba bantu bakozi mwebale kuwulira mulanga guno twabatuukako obubaka mwabufuna munaku ezitali nyingi nga tubagamba nti olukiiko olutwala bannayuganda mu Abu Dhabi Executive Committee oluli wansi w'olukiiko olutwala wano fenna mu UAE nga bannayuganda bannaffe Al-Dhahab Shiel abakwasaganya ebyokusindika ssente tubadde nabo ebbanga ddene myaka mingi bantu b'esimbu bantu bali straight ate nga buli webatuukako obafuna tubebaza olw'okuteeka ssente mu mukolo gwaffe guno era nga tubakunga okuba nti nno mubawagira abatulagira be twatulagira fenna ssente tusindikire ku Dhahab Shiel tuzze tukola ebintu eby'enjawulo ng'okuba nti twafominga ttiimu y'omupiira wano mu Abu Dhabi tulina Uganda Cranes Abu Dhabi abasinga mugimanyi mugiwulira abatannagiwulira ttiimu weri ttiimu y'amaanyi era twagala okukunga abantu ab'enjawulo abawangalya mu kampusi ez'enjawulo okuba nti nno mwekolamu omulimu ebintu bino ebya sports okuba nti netubijjumbira olw'ensonga nti bitugatta nnyo ate bitumalako ennaku bannaffe abakyalina kampu mbeeraza nnyo mwebale nnyo omulimu gwe mukola mwebale okujja mu bungi era twagala mwongeremu amaanyi kubanga fenna one team Abu Dhabi abasalaamu site mwebale nnyo mwebalire ddala kubeera nga mujjumbira emikolo gyaffe n'okuba nti kiri bumu era almost tulina abazanyi nga 5-6 bonna bava musalaamu site akakiiko kano akatutwala wano mu Abu Dhabi oba n'olukiiko olunene olutwala mu UAE baalukuriyetinga baba lutandika okubeera nga lutukuŋŋaanya lutukumaakuma lutubudaabuda n'okubeera nga kugamba lutuyambako kugonjola ensonga zaffe ziri wakati waffe oba n'ensonga ziri wakati waffe oba n'abatutwala ku mirimu oba ne ewaka ewaffe era lukwagala butereevu n'embasa yaffe so bwe tuba nga tuli wano tubeere bampisa tubeere bakkakkamu nekirala tubeere bagumiikiriza aye tuyige okusevinga akasente newefuna akasente katyo mukatya kesemu katya y'okusevinga kubanga kye kyatuleeta wano aye togenda kusevinga nkya oba mwezi gujja omwaka gujja olina kusevinga leero tugulewo akawunti tuyina kampani ya Speed Express wano egulewo abantu akawunti bweba ngaoli wano wadde kubanga tebasobola kukola ki kwekayo akawunti Kampala basobola okugulirawo akawunti mu Centenary Bank oba ne binalist ye bank endala ikute bank mugulewo akawunti musevinga akasente kammwe tetukaweereza abantu baffe nti ate batuterekere ate tuddeyo eka ate baazitwala ate kulwanagana kugenda mu babuyinza so bawezi bayamba nga bo kasene ko planning okusevinga akasevinga bwe ddayo mu holiday beerako ky'okola komawo bwe tujja okulaakulana so tweseemu kalitya y'okukola ki y'okutereka lwe tujja okuwangula wadde waliwo flexibility ennaku zino y'okukyusa emirimu nti osobola okukyusa omulimu n'odda ku mulala naye waliwo ebirala ebikwetaagisa kuba baakiteekawo nti myezi 6 osobola okukyusa naye si bantu bonna abantu basobola okukyusa be bantu abali mu skilled job emirimu gye bayita unskilled basemi skilled tosobola kukyusa okuleka nga omaze kukola ki ng'okufuna consent oba kutegeeragana na mukamaawo so tubeere bagumiikiriza ku mirimu tugume emyaka 2 si mingi kubanga ogimala e Kampala nga tokola naye wano obeerawo ng'okola wadde akasente katono ofunye okunyigirizwa wano ne wali naye nga w'oli so tugumiikirize ku mirimu gyokwe tuli ate tusobole okukola ki okufuna emirimu emirala nga bakama waffe twalukanye abo nabo bulungi nga n'amateeka agatufuga tugagondedde ate baleke tutigga oba kufuna buzibu tubeere bampisa ate ne bannaffe abalala abatalife basobole okukola ki okujja abaganyibwe mu kintu kino so ebigambo byange tebijja kusinga awo Yes, Madam Cleopatra, I'm going to go to the house. Yes.
Dhabi, Abu Dhabi Executive Committee by the Baba be sponsored by the Abu Shield. If you want to see, if you want to see, njagala okwongera okwebaza nnyo bakyamaani baffe abatutwala wano mu UAE okusingira ddala abo mu Abu Dhabi abasinga ffenna twabalabyeko n'okwongera okwebaza baganda bange okulaba nga tujjumbira mu bungi bwe tuti. Because the price is what the mind is on. Sting made a sign demand. Everybody, the mind, you move on. Everything right. You know that my promoter, everything I move all right. So now, but at least me, if you diss me, I diss you. You know that everything around, we run things, things around we. All the water, all we come from, airport road, we come from. You know that, boy, sign out. Follow, like, and comment. Boom, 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 boom. Yo, it's Jaja Ibo representing Abu Dhabi, UAE, Tawila Radio, Tawila Farmers, Think Media, Bin Mawalima, Wana Wana Wana, Motion Empire, Biyomo Wakabiyo 991, Mo Abu Dhabi, Mo Tuchitambulisa. Everyone like, follow, and comment. It's a radio station, Abu Dhabi based radio. It's a just fight blogger in UAE. Teenage blogger, Mo Yeka Yeka. Sting Media. Sting Media. Number one just fight blogger, Mo UAE. Like, follow, share, and comment. Radio. Mawuli ya bubo geta. Want to amoka wa solo gaja. That's Tawira Radio, Abu Dhabi, UAE. Abu Dhabi, UAE. Tawira Yoka is the number one. Abu Dhabi best radio one no UAE. Ela like, share, follow, comment. Bintu inavyo kawe solo kolo kutuka kumutindo kwa Tawila Radio. Kumanyi budikuli na yukwata gana maso. Behind the cameras wali wa msaja wa mita DJ Vinima, the man who runs the thing wali wana wana. Zakoge ni anyeze jaja ya wakabi. Achaka sinze, the battle champ. Achaka sinze kutawila radio. Anyampa kanya ajya kuyimiriremo pakanya anaye agalo vuganya uno wano welcome. Yo, this is Rapenzi yo ku TV yo ba radio 218 gwe balanga idi mubala kamwe balo kusiba bana babu dabi mwe bale kusala ko moze mu namba te mtu swaziza. Yes, Dhabi shimwe bale mukoze chamanya kanyama tuli de tunywe de tunyumidwa instigate yo bade onyaka tere tukawomedwa mwe bale kuja one love Ugandans in Abu Dhabi unit. Utubaitanga mutukirize kulemerwa tono na executive committee yobye kola buli mwaka tutegeka. Yidi mubaraka mwe bale kusiba Tawira Radio genda ku Facebook o like ngo posting ngo sharing ngo commenting. Yaman Rapenza representing straight away. Sign.